mwaka gwa 2019 mu kifo kino ekkanisa ya St James wetudde waliwo ekkanisa y'abakristaayo wabula n'esendebwawo olw'emivuyo egyekuusa ku ttaka nga wayiseewo ebbanga omwami amanyiddwa nga John Bosco Muwonge yayambako abakristaayo okweddiza ettaka lino era n'abazimbirako n'ekkanisa amatiri bona kati olwaleero omulabirizi w'obulabirizi bw'ennamirembe Right Reverend Wilberforce Kityo Luwalira Agguddewo mu butongole era n'asimba ejjinja ku kkanisa ne ku nyumba y'omusumba ennaku z'omwezi 10 omwezi ogw'omukaaga mwaka 12 mwabiri mwezi 3 Amen. Mukukiriza n'omwana n'omwoyo mutukufu. Amen. Luwalira agamba nti kimuwadde essanyu kuba kyandibadde kifaananyi kibi okumalako ebbanga lye ng'omulabirizi w'ennamirembe nga mu kitundu kino temuli kkanisa y'abakristaayo kyandibadde kyannaku nga natandika okuweereza ng'omulabirizi mu 2009 nga 31 omwezi ogw'okutaano kyandibadde kyannaku ne mmaliriza mu 2023 nga tewali kkanisa Ona asimye olukiiko oluteeseteese okuzzaawo ekkanisa eno olw'obujagujagu n'obuyiiya okuyimirizaawo ekifo kino mazima bannaffe abamu bayise mu mbeera z'otasobola na kusembererako olw'obuweereza obw'ekifo kino naye nga twebaza era muwulidde nga bannaffe babaaniriza abaali bayiseeko wano bannaffe ne bajjukira omulimu katonda abantu abo yababeera okukola njagala okwebaza ssebo omuwanika w'obulabirizi abaestate department ono asabye ababuulizi b'eddiini n'abasabira ku kkanisa eno okugikozesa ng'ekyokulwanyisa okumalawo enkola enkyamu wabula bagikozesa okubuulira enjiri kuba abantu mu kitundu kino bagyetaaga ne tubeera n'ekkanisa ng'ekizimbe nga kino era n'endala zonna mwe tusinziza n'olwekyo mwegeekibiina ekyabakkiriza Yesu Kristo mutumibwa mu nsi mugende mutegeeze ebikwata ku Yesu oyo gumusinziza mu bifo nga bino abantu bamutegeere Jen mala akulira ebyokwekulaakulanya ku kkanisa eno asiimye ababayambyeko okuzzaawo kkanisa eno wabula ne beeyama okubuulira enjiri kuba buli kye beetaaga kati bakirina kino kyamagero kye tulaba kubanga ekkanisa ya muwendo erimu buli kimu kye batukoledde buli kimu mazzi masanyalaze buli kimu kyona kyona kye tuyetaaga akitukoledde asoma katonda tulabenga ekkanisa eno waliwo n'abakulembeze mu kitundu kino ababaddewo ng'ekkanisa eno eggulwawo era nabo baliko kye batugambye yali mu kadongo kakati efuuse ey'omulembe kyaki eno nungi mu kitundu kyaffe naddala wano mu kisenyi mengo kisenyi olw'ensonga nti ebifo nga bino bibula mu kitundu n'obumenyi bw'amateeka bukola ki bweyongera nti ng'abakadde baffe ab'ekkanisa bishopu ateeka okumanya nti waliwo abaana ba National Unity Platform bangi nnyo bakwatiddwa kati bwetufuna eddoboozi ng'erya bishopu ng'oyo ng'ayogeddeko oboolyawo bayinza okubaddiramu kubanga bavundira mu makomera omulimu guno gwetabiddwako abakungu okuva mu gavumenti y'obwakabaka bwa buganda n'eya wakati omuli ne meeya wa kampala central salimu uhuru ibrahim sebunya the walter tv amasukkulumu